Omukyala Janet Museveni amawulire ate agali mu kuvaayo si mawulire malungi. Bannayuganda abamu batandise okubeera nga ate bajaguza Kasuku ye batandise okubeera nga bamwebaza nti munnange olunaku lwe yasemba okubeera mu State House bamugamba nti ye Kasuku katusubire nti obaolyawo ne ku mulundi guno essaala enaatuukirira. Kakati batandise okumwebaza mu ngeri emu oba endala. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mukuleetedde ate kw'ossa n'ebimu ku ebyo yayogedde mu lukuŋŋaana mu Washington DC. President Yoweri Kaguta Museveni batandise okubeera nga tebamusaasirako wabula nga ate munnayuganda bambi afiiridde ku kyeyo mu mawanga g'Abawarabu mbikuleetedde. Ngenda kubeera nga tenga kuwa mu bujjuvu osa n'agava mu Paalamenti. Oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mujje baliko gyonna gye mukwasaganya eyo. Wabanga tonnaba ku subscribinga notification bell giseeko videos zino zijja gy'oli mu budde. Alside Construction Company webali okubeera nga tebakuzimbira enamba y'essimu ku screen yo aweri bakubireko okumanya ebisingawo. Office esangibwa Mengo opposite Sir Apollo Mumbejjandagire ate akulinze. Katutandike n'omukyala Janet Museveni munnange omukulu Kagwenza ng'agenda avaayo ng'ate abeerako ne byategeeza bannayuganda. Ono yavuddeyo n'abeera ng'ate atutegeeza n'agamba nti omukyala Janet Museveni ono yaddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka ng'embeera mwali si nnungi era wenjombu ali ku oxygen. Embu balemeddwa okubeera nga tebamufulumya eggwanga Uganda kubanga abasawo bategeezezza nti singa bamufulumya ayinza okufa nga tannaba nakubeera nga atuusibwa mu ddwaliro gy'alina okulaga. Kakati akyali mu Uganda wano mbw afuna bujjanjabi. Oyo mukulu Kakwenza bw'ati bwe yabuddeyo n'ategeeza kati okuva amawulire ago egafulumye bannayuganda abamu basanyufu nnyo batandise dda okujjaguza ekiri ku social media mukwano kikambwe. Ndowooza olaba social media batwe bagikoze obufaananyi bufuuse obufaananyi bwegamba buli omu ali eyo ali mu kugamba nti singa kibeerawo singa kibeera bwekiti singa kino kituukawo. Wegamba buli omu ali eyo yesala gy'ali mukola ki abasinga yesala gye bali mu kubeera nga basaba ku mutimbagano. Obufaananyi bwebwo batandise okubujjayo nga bajaguza ate nga kino bakikola nnyo singa omuntu omu oba omukungu omu mu gavumenti eno singa aba ali mu ddwaliro nga mulwadde muyi okujaguza kwo okubeera kw'amaanyi ku mutimbagano. Kakati awo tuli dya wange nega Kasuku abaana bamwebaza bali eno bali mu kubeera nga tebamuwa ebimuli bye era batandise bannange jjukira bagamba nti Kasuku buli gwasisinkana aba alina okufa kubanga mikwano gye bambi egisinga be yalinga abeera nabo ate baafa. Naye nga ono yagenze n'awandiika n'agamba nti when you watch someone that promised you 5 billion threatening to go meet God before signing the check mbwa Kasuku aba yeeraliikiridde. Ate omulala n'awandiika n'agamba nti man of the hour salute sir you are very much n'ateekako n'obutebe oba bulagawa awonze naawe. Ono n'agamba nti when Kasuku visited them, I knew something was to happen. Mbu Kasuku yagenda n'abakyalira ono ye yamanyirawo nti waliwo ekigenda okubeerawo. Ono ow'obutebe bannange olimwa yasazeewo n'obutebe abuteekeko bakulagawa awonze naawe. Naye nga obufaananyi bungi abali mu kuwaata amatooke era nga w'obulabye awo munnange kwegamba basinga essanyu lye balina ate mwana tuli amaanyi nnyo ddala. Kasuku bamwebazizza sooka olabe ne katambi wano katini ate tweyongereyo. Omugalo wannange essaawa yonna. Yes, thank you. Yes, so why I chose to begin with you, a man of fun. Yes, my father and mother died when I was a little boy. Now, the last person who has been with me, my judge, died just 2 weeks ago. Yes, so Esawa yonna. Yes, thank you. Good afternoon, Mr. President. You usually call me Katende. I told people out there, I told them you're my friend.
And I've been, the last time I was here, you promised. Kati ate n'ekisinza okuleetera bannayuganda abamu okugamba nti ddala amawulire ganeno matuufu kwe kubeera nti omukyala Pastor Patience Lwabwogo ono bw'atyo yavuddeyo n'abeera nga ategeeza n'agamba nti okusaba okwabadde kutegekeddwa nga Maachi 28 nga kugenda kubeera wali ekkololo ate bakwongezaayo era bajja kuba babuulira abantu olunaku olutuufu okusaba okwo lwekugenda okubeera nga ate kubeerawo. Kati abamu beebuuza mukyala Patience, Pastor Patience, okusaba kuno okukwongezaayo kiki? Ate jjukira kwongerezaayo mu biseera bino nga amawulire gatambula nti mukyala Janet mulwadde muyi. Naye nze sigenda kutema kigambo, sijja kutema kigambo kubanga bamujjukira akaseera Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni we baamubikira abananga baabika Museveni ne bagamba afudde, Museveni era afiiridde Kenya era simanya yafiiridde Rwanda, buli omu ng'ayogera kyayagala. Naye gye byaggweera Pulezidenti Museveni yavaayo nga mulamu bulungi nnyo, ne basooka babeerako be bakwata awo ne bagenda ne babitebya lwaki babadde bamubika. Yabadde abategeezezaako nti afudde, bategedde batya nti afudde, bamwagaliza kufa. Kati munnaye sijja kuteekawo kyange naye nga okujaguzako ku social media kwekuli era abamu baliyo bawoza mbu kigozi essaawa yonna kyekyo kibali mu kugamba oba essaawa yonna ki awo nze naawe. Naye nga ku side wano ababbi baliko omukyala bambi gwe babbyeko ensawo ng'ava mu Centenary Bank. Video yino bino bye byabaddewo ate nkutwale mu maaso. Ivan Kawa reports now. Breaking news coming in. There has been a money heist at the Centenary Bank branch along Nkuruma Road. It is alleged that around midday, a group of unidentified persons riding on motorcycles rounded up Centenary Bank, hitting one of the clients who was in the bank and going off with her bag. The situation as of now is that the Uganda Police Force has already deployed as assessment and investigation into. Ate ye bambi eyabadde akola ku mobile money abazigu era naye bamulumbye ne babeera nga ate bamubbako sente ate n'obulamu ne babutwala ne bamutta. Video yino gibadde Miranga side ezeeno. Bannange maitiyo mwana w'obuwala baamuse badde wa mobile money kitalo ddala wa mobile money bambi mobile money bamukuze. Ate ye Munnayuganda Kasekende Tone ono naye afiiridde mu ggwanga erya Dubai ng'ono abadde akola mulimu gwa delivery era nga yatomeddwa emmotoka n'emuttirawo bambi ekitalo nnyo kitalo ddala. Ye muvubuka ogulaba aw'Omukama katusaba ate omwoyo gwe agw'ekiwummula eky'emirembe amusonyiwe na byonna ebyamusobako. Kakati eruuyi wano Paalamenti yafulumizza enteekateeka egenda okugobererwa mu nnaku 3 okuli nga 13, 14 ne 15 Meeyi ababaka abalonde lwe bagenda okubeera nga tebakuba ebirayiro okutandika Paalamenti eye12 okutandika ku nnaku olwokusatu nga 13 Meeyi 2026 ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuuka ku 7 waliwo ababaka abagenda okulayira ate kwosa ne ku ssaawa 8 okutuuka ku ssaawa 12 ez'akawungeezi era abalala bajja kulayira. Kakati ku Lwokuna nga 14 Meeyi okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuuka ku 7 era abalala bagenda kubeera nga ate balayira okuva ku ssaawa 8 okutuuka ku ssaawa 12 era n'abalala nabo balayire. Ate ku Lwokutaano nga 15 Meeyi okuva ku ssaawa 2 okutuuka ku 7 abalala nabo bagenda kulayira ate kwosa n'okuva ku ssaawa 8 paka 12 era n'abalala bakole ki babeere nga ate balayira. Kakati ababaka abanaalayira bakuwerekerwako abantu 3 bokka.
buli mubaka agenda okulayira agenda kubeera nga tawerekerwako abantu 3 bokka awo tuli okulayira kujja kutandika nga 13 May 2026 kati ku side wano eyonga nkujjeyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ono yabadde mu Washington DC era nga bino bye bigambo beyayogedde ngali mu lukuŋŋaana olwo lwatudde. Ekintu kiri kimu kyokka ky'osobola okuteekamu ssente zo gwe munnayuganda ali ku kyeyo nawe munnayuganda ali wano ku ground ate ssente zo ne ziba nga zeekubisaamu ebeera real estate libeera ttaka era nga nkubiriza naddala bannayuganda abali ku kyeyo kubanga nange kye mulimu na kirimu era strategy gye nakozesa muteeke ssente mu ttaka kubanga ettaka ekisooka ligenda kuyamba okukuŋŋaanyiriza ssente ekyokubiri likuyamba okukuumira ssente ate ekyokusatu ssente zo zibeere nga zikuzaalira zeekubisaamu onaagenda okukomawo ettaka ly'obeera oguze obeera osobola ottundako awo n'otandika bizinensi n'olwekyo mbakubiriza muteeke ssente mu ttaka ate ne mbakubiriza okweyuna ffe Sempeebwa Property Consultants Limited. Tuina estates ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma Kampala ate mu bbeeyi ensaamusaamu ennungi ddala. Tuina estate ku Masaka Road millions 15 n'ekyapa. Tuina estate ku Hoima Road kuva ku millions 10 n'okweyongerayo. Tuina estate ku Gayaza Road so teeka ssente mu ttaka ate ffe Basempeebwa weetuli okuba nti tukuyambako okuinvestinga mu ttaka ettuufu. Ettaka lyaffe lyonna liba lya byapa ate ng'ebyapa bibeera bya ku mmeeza. Other kind of leading opposition prospect was also barred from the election of the illusion that the government is the parent to the people, that the government will take care of the people. When you see the kind of violence that you saw both in the run-up to the election and then after the election, there were 6 days of really very extraordinary violence, allegations of 2000s dying. You saw a tearing away of some of that, the mythology around the ruling party and the idea that the government's, of what the government's responsibility is. Another trend that I saw that was extremely troubling when I look at Tanzania, but is highly relevant. The repression, the abuse of human rights in Uganda is worse and worse and worse as it keeps going. When people talk about the same, I understand when you talk about Tanzania and Kenya, but like tribunal and justice that is looked for. But political settlements, no wonder so many political players are silenced or compromised. We have what is supposed to be the highest moral body, the Interreligious Council. Now the Interreligious Council comprises of religious leaders of all the religious sects that come together in what is supposed to be a moral body. They went to my house when I was being looked for, when the son of the president was tweeting every day, giving me 48 hours to show up or will find me and kill me, ordering soldiers to look for me everywhere and kill me. Again, my wife and family was under house arrest. They did not have food because nobody was allowed to go in my house or come out of my house. But when the Interreligious Council went to my house, what they were asking my wife to do. Number one, there were 2 things. First is to warn me not to destabilize the country. And 2, asking whether I'm willing to sit down with General Museveni. And I've said it many times, that we are not disagreeable to dialogue, but not transactional dialogue. And also reasserting ourselves that it's only free people that negotiate. And action and what works for our country and individual. Now this has also been a big problem to us. Professor mentioned it in the case of Tanzania, that in Tanzania the citizens look at the government like a parent. I wish we could look at the government like a parent, but for us the government can say, well, I cannot wait for Mzee to step aside so I can take my inheritance. For clarity, I would request some of you, and I think I'm promoting you, please go and follow Muhoozi Kainerugaba on Twitter. That will help us, to speak less, because he helps us. He puts everything, and whatever he tweets, we believe it is in many ways the dinner table talk. Now, talking about trans-border repression, transnational repression,
In the yesteryears, when people were struggling for freedom and for democracy, particularly in Uganda, they would run to Kenya, they would run to Tanzania. But when I was running out of my country, I could not board a plane in Kenya. I could not board a plane in Tanzania. I had to run as far as 3-4 countries away because General Museveni is more like the godfather of the region. Dr. Kizza Besigye, the guy who mentored us and a veteran freedom fighter and political activist and opposition leader, was picked from Kenya. He was abducted from Kenya by the Ugandan security. He was driven across the border in a car trunk. We find ourselves in the United States and not in any country in Africa. Why? Because we believe that it is countries like the United States that will power and influence over authoritarians and General Museveni. We are aware that for a long time the United States was giving up to $1 billion annually to Uganda in security cooperation. So we have always been requesting not just the United States but other developing partners like the EU and the UK, that this aid should be conditioned to values that we all profess: democracy, human rights, and the rule of law. Unfortunately, it has many times played up as if the US and other developing partners are only interested in diplomacy and not democracy. And that we believe that the more we and you friends echo that desire, that is what's going to work. Many times the US seems to be persuaded by security cooperation, but not democracy, not the promotion of human rights, which is very disturbing in our case. Many times my sister Agatha is here, my brother from Kenya, Boniface Mangi, faced the same plight when they went to stand with our brother Tundu Lissu in Tanzania. This goes on and on and on and on. What I feel is causing this is the inaction and perceived complacency by those that are supposed to be moral big brothers. Kenya used to be safe. Tanzania used to be safe. I want to believe that because the leaders there seemed to expect repercussions when they abuse rights. But General Museveni in Uganda has emboldened all other leaders to abuse rights with impunity because they see him get away with it. This is a guy that has been in power for 40 years. This is a guy that massacres citizens with reckless abandon. This is a guy who has a son that will threaten even other countries. When he threatened to invade Kenya and capture its capital in 1 week, the father, who is the president of Uganda, came out and publicly apologized to Kenya. But the following day, promoted the son. When the son tweeted an image of a tortured political activist, the following day, he was made the commander of the military in Uganda. So impunity, injustice, and gross human rights violation and crime is rewarded in Uganda, and Uganda gets away with it. Thousands of our supporters are in jails. The difference between 2026 and 2021, because I ran in 2021 as well, is that in 2021 there was still a semblance of cover-up. However, in 2026, because the son of the president, who also doubles as the chief of defense forces, the army commander, does not pretend to be a good dictator. He will kill people and he will take pride in it. He will post on social media about it. He was proud to post that I have killed 24 of National Unity Platform, which is the political party I lead. I've killed 24 of NUP members, and I'm so willing, I'm looking forward to kill the 25th, which I want to be Bobby. Now Bobby is me. He ordered for my execution, and indeed my house was raided on the 16th of January, and I was lucky because we had gotten some good lessons in 2026. I played James Bond against police from my house. Yeah, it would be funny if it wasn't sad.
Electoral Commission gave me 16 police officers to man my security, like they did to all other presidential candidates. Interestingly, after my exit from the country, all of them were rounded up and detained. I'm told that 9 of them were dismissed from the police with disgrace. They are being accused of aiding me to exit the country, while others are still in detention. So much has gone on. Many political activists are still detained. Many of our comrades are still detained. But I hear that they are suggesting to have negotiations with the government to allow me to return to my country and to allow the political party I lead to be recognized as a legitimate political party. So I wonder what they nominated to run for president. I could go, like I said, I could go on and on and on, but maybe I'll take the question. I thank you very much for listening to me, and I thank you. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase ennamba yange yeeno eri 07 01 76 37 11 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.